kujja mu buyinza n'entaayi tegenda kusala kakati Museveni bwakutumanga nti nkolera ddateka ebweru manya nti time egenda kutuuka wadde naawe akukoleko ddateka ebweru buli akozesebwa okukola ku bannayuganda ebikolobero ng'oyagala kusanyusa Museveni oba kumunywereza mu buyinza manya olunaku lugenda kukya naawe akukoleko ddateka ebweru sekondale Museveni ayagala nnyo abantu abamalirivu mwekyo ekimukuumirawo naye ate obumalirivu obwo obususe tabwagala nnyo thatis wa gye bufuddeko nawamwannyinazaani taamongi kawooni ne mugamba olasa obumalirivu Museveni n'atuuka n'okukuwa okwa sipiika kubanga ye yakuyisaawo ofuuke sipiika naye Museveni akulaba nti oli determined nnyo ate era tomatira nti bwe wabeera mu paalamenti wakirabanga tekimala n'oyagala obwa deputy speaker n'obufuna n'otuuka ku bwa deputy speaker n'olabanga tekimala n'oyagala otuuke ku bwa speaker kakati akimanyidde ddala bulungi nti buli ntebe mw'otuula ng'owulira tekumala ojja kwegomba lunaku lumu okutuula mu ntebe ye bwali tebuli busa ngenda okuwulira anitaanitaamuntu ng'ali mu kukaaba nti obulamu bwange guli mu matigga ne mugamba bwe nnakuba enduulu nti munnangaawo kibeeramu okyaba muli eyamise mu kuwo lwaki tewawuliriza kuma naawe ekumiri so omuntu yenna kasita obeera determined ennyo maaso ga Museveni manya nti aba akwekengera kubanga omutima gwo mumalirivu nnyo okukola ekintu kyonna kati bw'oba osobola okukikolera tetusobola kukikolera bw'aba asobola okutuma nti genda otteba naye ng'omulwanirira gye kusigalanga asoka ne yebuuza ono ye tasobola kyekolera naye afuuke president so mwenna mwenna abakolera Museveni abaagala okumusanyusa mukimanye nti mpaawo atalikaaba buli lwakutuma okola eddateka ebweru ku munne olunaku lugenda kukya olwo naawe akukoleko eddateka ebweru Meeja Kakooza mutale Museveni yakukozesa okukuba baganda b'emiggo Kakooza mutale n'ofuuka Kakooza mutale Kakooza mutale n'okuba okuva ku raundi ekibuye paka ebusega Kakooza mutale n'okuba okuva wano ku Kampala road paka siba ku bitaala bya Jinja road Kakooza mutale n'okuba emiggo nga Kakooza mutale ayita waati mwenna ne mubeera kubunkenke okumanya Kakooza mutale wali mu bitu alina kkojja waffe omutabuliki ng'akuba emiggo n'ewatali nsonga nga twamutuuma Kakooza mutale ebiseera ebisinga singa olaba omuntu omubi nga bamutuumye erinnya lyo manya nti oli mubi batuuse n'okukugulamu abantu ababi era buli lwenakutunulyanga ng'okuba abantu emiggo okuba abantu emiggo we bakuyimba ne babebekuwaabo ne bakuyimbako wagira NRM lwambaka tolinda nga Kakooza mutale tolinda nga bamwina mutale Kakooza okusakata emiggo nga bulijjo ne ŋŋamba olunaku lulikya ne Kakooza mutale naye ne bamusakata emiggo ekiriba kyabo tudde Kakooza mutale oli mukusasulira emiggo gye wakuwa baganda ne banyoko naawe bali mu kujiku olunaku olwaleero ebiseera ebisinga obeeranga n'ekikolimo ebunaayira n'ettobanga n'ekikolimo eky'omunju omuntu ne bw'oba mubbi otya ng'olina n'obukosa obulumba amayumba g'abantu ne balumbanga ennyumba ya kitaawo n'ennyokutobanga naye Kakooza mutale olw'okuba yalinga mu bukosi bw'abantu ne lwe balumba ennyumba ya kitaawe n'ennyo naye yayambalanga masiki n'agenda n'ekikosi ky'ababbi mu nju ya kitaawe n'ennyina nabba ekikolimo ekyo oba ogenda kukiddawa ekikolimo ekyo oba ogenda kukiddawa Kakooza mutale babagamba mpaawo atalikaaba kino ekigenda mu maaso mpaawo atalikiregako era bwendaba omuntu yenna yenna nga yeekaniikirira ng'ayokesa ebboggo olw'okuba akola ne nnakyema lya Yoweri Kaguta Museveni nannyimba akayimba ka wamukagga olawaka ne nneekerekera abaakola ne nnakyema lina nga bambuka nga batuyitako emadda baddeera tubataddeko amaaso bubalabye bangi nnyo abeewanikanga ne mugenda mu bwengula ate mmwe abakola ne Museveni Abdallah Kitata n'atuuka n'okubba abaana b'essomero n'atuuka okukangasa bakosi n'ayingira ne mu nsonga z'obusiraamu awe nateete n'agansa enjiri tuli bingi mwanze Museveni weerubaka yozinga
awa wali nye wenweza agendo kunda mwoku mwola kusina agendo kuma na kusi kakakondo kempa nene mpesa kabisibida ya chuka mkati ya yonge lako mpesa yonara chino chente kesa inti okutambula na bono yoko sesepo utechukukula wa mpo abantu manga chitata okwogera ebyekisirwa tugera okulwanyisa basajja babali bwe bajja bebantu bebamu bebamusiba bebantu bebamu bebamusiba kyokka n'ekisinga okwewunyisa abo bebamutumanga okuvuma bakyalimu abati okubeerana ekikufuulanga wamu era saagala n'omulundi n'ogumu kikulowoozesenga nti oli wa mubbo omulira kakooza mutali yakugumanyi naye ali enyiise mubba okusuma nnyo ogerwenyiise mubagerera eya ali enyana byebusi kayimugena enyana byayi so bwenna mwegendereza abaali bakuze kudda tekugende nnakyembalirayo singa temwegatta kubanyigiriza ogobe omumpembe bwe bayita nnakyembalira yoweite museveni kamba tukiseeko abaali balabe ku muvi z'abanyaga obeza abamafia abamafia baba n'omutemu waabwe naye ate omutemu waabwe lwabagambye nti njagala kuwummula kutemu olw'okuba mutandise okuddamu ag'omuntu mukooye okukuba abantu emiggo kaagati baagala kuba tino kubanga mulina ebyama by'abamafiya bingi thats why nkuleetedde ekyokulabyako kya mukiza abayaga nti omuyagaaba n'omutemu we naye omutemu lwamugee nti njagala kuwummula kuti naye amuaaa oluvannyuma lwabakakooza mutali kubanga balina bingi ate era bamanyi obunafu bwabali bamanyi bwe balina okubakwata babakkaka oba ne babajjawo kakati bali bakwesuusa kubanga ye museveni wakulabanga musota naye mubayiro kubenga tegunnakuluma kakooza mutali museveni akulabanga omusota akimanyi ssaawa yonna ogenda kumubojja kyoba olaba akutta omu akukube nga tonnamubojja arrested actually not being arrested but abducted natwalibwa nikukuta tutasobola nako.